bulungi omulabi w'emikutu gyaffe gino natukwaniriza nnyo olunaku olwaleero wetuli nnyo aba Kwezi Media Group amu ne Megatron tutambula bulungi nnyo nga n'olunaku olwaleero tuzze ne filosofa omukulu Kasozi nga tuzze okwogera ku nsonga lwaki abantu bagwa nnyo mu binaabiro ne bafa ensonga eno ekutte abantu omu babiro twalina omukyala Winnie Makumbi eyali ssentebe oba mmeeya wa division ya Rubaga yagwa mu kinaabiro n'afa batugamba nti kuloti omwami ono bamuyitanga Lion of Mogadishu yagwa mu kinaabiro batugamba nti afa omwami Kigunda badde atumira eyalagundi eyaforce UPDF bagambye kino naye yakubiddwa amasinyaze mu kinaabiro n'afa n'abantu abalala bangi nnyo bazze bafa nga bagwa mu binaabiro twagala olwaleero kye tuzze okutunuulira filosofa yamaze tukinoonyereza nno kituusa ku ntikko lwaki abantu bagwa mu binaabiro ne batugamba abanoonyereza nti kuloota ekintu ekyo kitabudde abantu era lwaki abantu bafa ebiseera ebimu ekibwatukira magoba wamuwulidde yagudde mu kinaabiro n'afa lwaki abagwa mu kinaabiro tebawona kantandikireko ko ku nsonga eyo ekibuuzo ky'obuuzizza kilwaki abagwa mu binaabiro tebawona modernity bwe yajja abantu twayagala ebintu ebirimu edda we twakulira ng'ebinaabiro byaffe osanga eyimu nga bajja ne bateekayo endagala ebisanja tewawulirawo ku muntu n'omu yagwa n'afa era nga mirabiro mubeeramu amayinja amayinja amazinagatambulira ebyo byonna tujja kubirabako lwaki bali bagikola kaakati wano modernity bwe yajja ne tujja twembulaesinga ebirungi ebiri mu modernity ne twerabira ne tulekayo nti no modernity ejjako n'ebiri byayo abantu bwe bazimba amayumba ne tunyumira zibbangalo okuva mu yuroku ne tunyumirwa ensimbi ez'ekika ekyenjawulo okuva mu mawanga amalala ne tuzireeta wano netuleeta ebinaabiro ebinaabiro bya kaakati ekisooka ebinaabiro biba bizibwa ndoosa ba architecture baffe batunuulire niidi y'okutaasa abantu abakyafu abangi tutereze ku binaabiro bw'oba osimba ebiyumba weetomba okola ekinaabiro ekineneko ng'ekisenge olw'okuba obunaabiro obutono bwabeerawo chansi yonna ey'omuntu okukola kusinga ojja kugwa ku bikulinaabyo so nga mu kisenge osobola okugwa ku kitanda osobola okugwa ku buliri oba osobola okugwa ewantu naye wano akasenge katono omuntu olugwa bwati ajja kugwa ku kisenge ekyenkokoto kimukube chansi z'okuwona agwe ku toyireeti kino ekizungu ekizungu byonna ebiryo biri haadi chansi z'okuwona ntono kaakati kyekyongeza ogondi fatality nti omuntu yenna agwa mu kinaabiro chansi z'okufa ziba nyingi so kati abazungu bo we bakikola okugeza nja kuwaako nti wali olugeya abakulembeze bameka abafudde nti no bapurezidenti webatyo lwaki tobawulirana ebinaabiro tebabeera nabino ebyaffe amawanga gali abantu abasinga abakuze bajawulawo shawa nebeefu byanjawuloko shawa ogenda newamazi neweyiwako nokola otya negakuyiikira so nga bano ababeera ne bathtubs ajja n'agwa mukibaafu wagwa mu kibaafu kye ajja kubeera muli amazi terikweyira kyemazi teriko kaakati okola nti abakulembeze abasinga bonna babeera nezibaafuanti kaakati era yenjawulo gyeŋŋenda okuwaamu nti kaakati nabino bwe twabifuna nabyo biyinako obulabe bwabyo naye wadda ku ntandikwa y'okunaaba omanyi n'okunaaba nakwo kwatandika mu 1600 awunga tebaana abantu okusinga kati entandikwa y'okunaaba roman empire abagagga abo baateekangawo ebidiba so okunaaba kwedde okusinga kwabeeranga mu open places nga bateekawo ebidiba ng'abakulu ab'amaanyi bajja bonna ne banaabiraawo ekidiba kiba kimumuso mu kitundu banaabiranga ku bidiba ate bamaama bwebabeeranga aba families ez'amaanyi nabo babeeranga n'ebidiba n'abaana ne babeera n'ebyabo ne mujja mwenna ne munaabira omwo bejja newenyika ne mukola gyemukwana omwana mugenda amazzi ne bagajjamu tewabeeranga chansi nga swimming pool yabangawo ebidiba
kakati yao omuntu yajanga naba mbina naba mirembe nabwa mna kwa kina fuma naye katuwe twajja tu ebintu era individualistic buli omwa abane china bichene tibasta kuche buli omwa chike kawani ne tuli miti ngaluli wabanga wanene kine mu obo okudde osobola okufuna n'okwo bakutaka oba n'okwo bantu ina kyo kya kukona kya kendeza ngako naye kakati ebiyego bya kakati ebisinzo okuleta ebisinzo okutaba yes era bakulaga otwa ku Center for Disease Control Research gye bakola mwaka gwa 2018 mu America baalaganga abantu abayenda okuba omutwala sabuni gye bafuna injuries oba n'okufa nga tubagasa awamu nga bafudde ku kye bayita the bathroom related accidents bafiira mu binaabiro abamu ne babataasa wane Uganda kye tutalina abantu bannamanya denki eryawo tewali bakyala ne balomakers tebannamanya nti nekintu ekyetaaga koko okubanga kibeera gajjuekyekinaabiro nti mu America bo bateekayo enamba z'amasimu tino oli waafunira kuba ku namba 9 era ogenda okulaba kadde nga babeera mu neighborhood awo kiki ate ekituuse wali bazira baziyitawo zaaka ng'obamanya owali akubye simu ayina ekizibu era woba ozimba ebinaabiro buteekawo n'akasimu k'osobola okubirako amangu oba si ekyo genda n'essimu lyo mu kinaabiro abamu bafa nga tebalifudde naye nga tasobola nakukubira mukyala gwalise mu kiseera nze essimu yange ngenda nayo mu kinaabiro kaakati gw'olimulanaye bameka abagenda naso oli ayinza n'okugenda nayo nga talinaako neyeyatayo era ebeera tejja kutaasa so kaakati gali amawanga go kyegakyusaamu kati kiri ky'obuuziza nti lwaki ebinaabiro enzimba y'ebinaabiro byaffe yeetaaga ekyusibwa omu kino kijja kukolebwa nga gavumenti ne national planning oba n'ebitongole bira byonna bivuddeyo ne bisomesa abantu ne bayingiriya bw'oba osimba ekinaabiro zimba nga kineneko olwo nasibya bino ebibathtub wabula bino ebyaffe then bw'oba osimba ekinaabiro tayuse tezeetaagisa ebinaabiro tuteekeyo ki ebintu bingi ebisobola okuteekwa muteekeyo enkokota ebibaafu kibeera nga kisirantinga amazzi agatambula mu mugga waliwo tayirosi oba agamukoka wabula ekikulu waliwo kasiro muteekeyo ebintu ebiriraafu oli byatajja kuseerererako kuba kyansi y'okuseerera weebeerawo naddala okusinga ddala mu bakadde nakino kakibagambe akisidenti ezigwawo ennyo mu bibigo abasinga ddala myaka kikuzeekuzeeko era bagamba mu kutaasa balafuwansi baffe abakaddiye tulina okukola recommendations nyingi okubataasa otherwise e uganda tujja balaba bangi yes so kaakati waliwo amawanga gali kye bakola nti ekya tayuse bajjanaba abantu bwe twamanyira tayuse tumala gateeka mu buli kika kya tayuse nga tofunyeko na yingini yakubuulira nti ekika kya tayire ekyo tezikola mu kinaabiro zino zikola wano zonna ffe netujja ne tuzimba wano mu Uganda then tumaze okuzimba abazungu bo kikye bongerezaako nti okutaasa abantu waffe okufa bateekamu obulinganga obupayipe obutonotono oli kweyeekwata tinawaba oseredde bwoti osobola okwekwata omutwe atisi ojja kukubako omutwe kyenkana n'akubye ku tayiro kiba kyangu kyakutaasa obeera kireetera abantu okufuna ipatiteminigurafi amaanyi ga gurafiki tino olugira bwoti n'ogwo ogenda otuuka ku ttaka gurafiki oba ekusise nnyo so wano woogwa ku kisenge eba tennaba kusika ky'amaanyi ipatiti teba nnene omuti singa gugwa ne gugwa ku nnyumba sawundi gye gukola nga gugudde ku ttaka sigeemu omuti nga gubadde kati nga ne gusukka ne gugwa ku nnyumba bayizaba okusanga ennyumba egumye ne gugwako neetegwa naye we gusukkawo ne gutuuka ku ttaka gurafiki ekyakukola eba gy'amaanyi ng'omanyi gurafiti ekintu ky'amaanyi ne sex gurafiti etuyamba nnyo omusayi gwokka okutambula gurafiti etuyambako sex spamu z'okujyamaamu kyobola abagamba abasinga nti nowooba omumyakamoozi nga tayaddala kumala maama leka omukazi adde ku obeere ng'otulunde waggulu kijja kutwala obudde spamu z'okujja naye ng'owesunse bwoti gurafiti asikayo mu maamu gurafiti ekintu ky'amaanyi nnyo yazisika ky'ogamba ayongerezaako nnyo okusipiidinga nga bw'okasuka ekintu oba ekintu wona odda kalina n'osuula gurafiti ayanguyo kisi so gurafiti ekola kinene
abagenda ku mwezi bakenda okudda ku nsi oba abagenda mu bisuubizi nga batadonde n'ekisumat abaana abayitiso ne tebakyasobola kutambula olw'okuba eri bali mu gundi weightlessness we weeyongera okusuka ebbanga yafaana kilometers nga 10 kweyongera teri graphic ekintu w'okisuula essimu eno w'okisula bwoti weesigala tewali maanyi gagisika gagisika oba gagitwala esigala awo nesigala kuseeyeyampola amazzi genyini ababeerayo abanywa amazzi babatwaliranga woolaba enywano nanyiga bwati tondo nelisigala mu bbanga nga lyetuula n'olumbadumba okuligira obojalibojji so kakati embadde nkulagamu nti no wano muntu ekyabateesaawo ebyuma era nayo biriko gajjirayisi nti omuntu waabaagwa asobola okufuna bwe yeekwata n'akendeezaako ku maanyi ge yalituukiddeko ku ttaka awo mu kukwata ne waaba mukadde kuba ekisinga kuseere aseeredde tayo ziriko amazzi ziriko nayo sabuuni olugira bw'okyoseera mu ddakiika kati w'otuukira omuntu oyo mugufuuriddwa so singa awagaubanga bwakuba omutwe ku tyro akawanga kayinza okwatika kayinza okwatika okugyako nga kyaseebadde emmere nnyo nga waliwo omanyi baabasungu bagamba abantu abatuuse emyaka eyo balina okubeerako abawa monitari agenza kunaaba nti yes kiryoka atuuse beera wali obulire oba si ekyo asobola okudda ali ku gundi kamera zaabwe n'alaba nti ali bulungi nawuli kyalina kyawuliddeyo mukibuga abakadde awo so kakati oba obateereddeko ebyuma ebyo asobola okufuna we yeetaasiza n'akwatako ate n'ebyuma ebyo bulina okubisiba bulungi ne binywera mu kisenge kuba asobola okukikwatako olwa puresha nakyo era ne kikka so kakati yemu ku kitaasa n'ekirala nti ne toyirensi zino abantu abasinga ne basimba ebiyigo byabibeeramu ne toyirensi ebyo ebintu bibiri byabulaga anti kati bwe buzibu tulina nti nno okuteeka mu bathroom ne toyirensi ebeera muli munda mu yes of which kirungi naye kitegeeza ebintu by'ojja okukoona bingi nyaawo woba tokoonye toyireti ojja kukoona obuuma obuliko ojja kugwa ku tayuza ebyo byonna kati toyireti nazo bwe zeegattako wano mu byafaayo abantu bangi abafiride ku tyo so singa onoonya abafiridde mu bisenge nnyo tukuwuli si bangi okujjako lyayitirireyo naye mu toyireti abantu bangi bafiride edda mu myaka gyedda bakabaka ba embula bangi baafiira nnyo ku toyireti bw'ogendayo toyireti zaakakati kyobola tekinologi wajjaakula bajja bataasa ku toyireti zaffe ezedda zaabanga zaabinnya nojja n'okupa okusituka waawo olumu kizibuwalira abantu emyaka egikuzeemu eneyaffe ya piiti eya piiti okugisitukako okugisitukakoyinza okuba olutalo ati lwaki nti omuntu waatuuka wali toyiresa ezimu abantu asinga balina ebizibu bya constipation ajja kuteekamu amaanyi oyogedde bulungi mu kusinziira oti ne situresi gy'oteekawo y'amaanyi okendeeza ku sapulayi y'omusaayi okujja ku mutima wogiran'osindika sapulayi y'omusaayi ejja ku mutima ekendeera n'omutima gujja kuba tekupampinga bulungi musaayi gujja ku bwongo okisigen tajja kutuuka mu bwongo omaliza omuntu afe yitirize kwe kusituka ku toyireti n'owulira kamunguluze ng'akukuttemu bwati kyekyo otuuka n'osindika n'okaka n'omusaayi nagwo ne gubeera otaddewo puresha y'amaanyi kati omusaayi guba gukkeno wansi guba tegujja bulungi nga we gwali flowin kubanga osindika wansi osindika okiraba ekyo kaakati omutima guba tegukuba nnyo kyobala abasinga bagamba nti puloti tyabadde bulagi puloti naye muviirako kino naye nga sapulayi eba ekendedde y'omusaayi omutima buli we gumala nga tegupampinga bulungi musaayi kugenda mubiri bakiyita asfaxiation okuziyira otuuka nga okisigen takyatuuka ku bwongo n'otuuka nga omukka tokyagufuna bulungi amawuggwe tegukyafuna mawuggwe osanga omuntu afudde bagamba yafe yitinze yafiiridde kabuyonjo kabuyonjo so kati kyekimu ku ddenja ennene nnyo kyobola nti bagamba abantu abakuzemu mu myaka bazibu baba babeeyi nnyo bamenteyinga aging population abantu bafa bomubyalo abakadi nga bakyagenda kwezeeza kwezenkoma n'osanga mu kyalo bataddewo na butimba kati buno butimba buno bwebagawa nga nkoma abakadde bwe bagenda ati kakati abantu bafa bomubyalo endya yaabwe esingako nnyo okulya kulyafeyomukyo yaddeno tulya osanga omuntu alya chipsi zokka
ajja chapati ajja bitungu owo mukyala ajja kusoka alieko feme adamu evu agalina wani constipation itono ne pressure jateka munga agenze mutoile itono eno bwawuli omuntu agenda mutoile nagira sound apala yonova yongo seka tomanyi nti ate mulabu bubuji nouli yanga abaluka yanga abaluka ekitabu ovayo seka musesi yogati kundi ayulisi na yenga mulabu bubuji. So stress ebando no kama kya baba furumanga balinga bayulika baba balwala mu bulungi constipation ebando no stress ebando no jate ikamu chovola jange na bulungi amalafu tukave abana abato beja kumanya bizyo nti ate constipation obachi atuka na yuwa na abana na agenda futuka mfugu tusi chovola tuja kuwasa na yekati wakuzemu ejayo siye ndiyo oja kutwala edachika za aliyo tuyandile na yo. Kakati ogenda okuvanga stress jota de ku mubiri ngandene nyo ndomo saji supply yako jakende rola stress eyo wesanga supply kubonga ke kama tuwe mba mfuruma mba muneka stress ati tuje candidate woba omulamu obulungi oba olumu nga sibi akakoli atuka udachika budachika na kola byako zena amala na afanya naye waliwo oli atuse emyaka ya abantu atukanga bakabiye kabiye constipation kibabe olulungi. So kakati awo abajja kukaka mutu ukolumu na mukwatirirako mumutere kebi mujamba toilet muzizimbire kebi ito mutu wasobola kwata nga asituka asinzire yes asinzira te kamanyi atuko kusitukanga mu butufu no muite kucha ina mai situese bade yama afune kweye kwata asituke ewafwe osanga bana bayina toilet ezo mubibuka kwotula kaina ko chitu ya aina kwata ku kisenge okusituka okusituka eso so na danger. Chovola tuina baji abafa kati netwekanga kya bantu bachi bafa emirundi egisinga abasinga okufa okusinzira ku Center for Disease Control mu America kunonyeza okwakolebwa abantu we basingira okufiira ddala ng'oyingira ekiyiko ne mukufulumayo ngo okakutoyira eki n'okugivaako ati kitya kubanga soko nyonyole nze nyingira kakati ati kiki kiba kinzira no ati kati ebiyiga ebisinga tujja tubirekanga birimu amazzi oveno bulungi okwataganya olumu oliosanga akuteta oyo akutesha akutesha n'oyingira amazzi tebagasimu tekyakaze kyatayuse olinyako bwoti tolina wosobola kwetaasa olina ebintu byokutte. So kyovaola abantu wano tulina ku modernizinga nzimba yaffe okusinzira ku mulembe ne challenges zetulina tutya bwe baba basinze ebinaabo bakugamba ebyokozesa bufune we bubiteeka nga bisigala waawe ate yes nga wali akisensibo teweetaaga kunukkiriza loka ekyafaata we batugamba nti yali akunukkiriza ayina kya okunukkiriza kuleeta obuzibu bungiokaba kati kye bagamba nti no ddira tawulo giteeke ewantu ewatuka omuntu wateeta kati weyakunukkiriza kyekyabaawo ati simanyi nyo byakawe tebatu ya nyo kitu naye watu gamba yali akunukiriza ku kabata simanya nga ali ye kukaki ebigwenju tebirikiri ya nyo sijja kubyogerera naye ze nja kuwa kukyemmanyi we baba bakugamba nti onsinga ebinaabiro ebiri ku mulembe kati si binaabiro kubanga amajobera mangi wabula ebisobola okutaasa life saving dira ku kisenge oteekewo obuntu obuli accessible nti ne woba obadde onaabo noyagalanga sabuni agenzeemu osobola okugira bwoti n'okwata muki noyisaako mu maaso sikukunukkiriza ate sikukutama okikime wali oyinza okuseerera yes so kakati mubiteeka ewantu awali accessible tawulo mugiteeka ewantu awali accessible bwe mwa mugiteeka muteekewo obuuma weteesikatire bangi bafiiridde waawo ku tawulo abeera asikambula tawulo neewalira n'asinzira ati okugulu ne kuseerera ku ttaka enkoona n'agikuba ku tayozi oba ku fiber glasses byemu ku byebakozesa ebinaabiro eby'omulembe oba olumu endabirwamu bwogenda mu hotezi ezisinga ebinaabiro enzigi zitera okubeereza endabirwamu akuba ku ndabirwamu neyeyatikka ogenda okusanga emusazi omusayi ne gumugwamu era bangi babasanga awo ku mulyango abeera agezaako okufuluma bwati wamala okutuuka agezaako afuluma alabe bo basobola okufuluma nga takyagiriza babasanga nnyo ku miryango nga bafuluma. So kati obuzibu bwonna buvudde ku nzimba naye nga teri naako precautions protein eva ku ki
kakati ploti ya mindi ya jisinga bati ya kutuga matia omusaji omutu kulirugwa omusaji nekubelanga tekutambude buruji kuja kukuko kwe kwa tamo ulo speed kutambula nyo speed newe kende na kusa kwe kuja kwe sanga kukuti yes kakati ya kubuliwe katambula mumusaji kukuja konga baka nguli kwenye baka jamu chechenja ulonti maange na gafu tufanyo ulo kwa first aid tono Neva gamba noli tia fude cardiac arrest. Cardiac arrest jejea. Soko jinyo nyore mulugani. Cardiac arrest. Yanja uroko nego ni heart failure. Heart failure. Tio mutima kule mwa oku pampi ngeje nchi. Omu saji. Niweza nangu omu kwa fude. Songa ate cardiac arrest. Omu tima kusirika. Nekusirika musirisi. Nekusirika musirisi. Luwaji supply yomu saji nga antono. Gatekufuna musayi kumala nekubanga tusobola kupampinga bitu byonna okubanga bibugira omusayi awo naone kusirika obwongo obwo omuntu okufa nyuje singa obwongo bwe muwa command ndio omuntu otachi asobola kino na kino nwe sangu kwa wawe unyo omuntu alina kansa ali kagere lwacha to omuntu yenda afanga kansa kigere ukutu ukagwonna ne obwongo ne kumani ya to omuntu ono Neolo kwa nantu wa fama singa, eminde singa tunaba kutye mwachiro, tunaba anga kutye. Chances zo kuwa nantu ya fude mchigo jena agenda na amo mchala singa tegeva segmenti. Kwa manyo hiyo msede ironga rudeyo, so singa baba mwangu yide, baso wakufuna first aid, nebakasa abantu abamu. Abamu te baba na injia nisindeni, wabula ne wafuna cardiac arrest, neweza anga supply techi asola, nechimwe rache wakugamba, nchi abantu bano. Olumu n'okwegira amazzi ovudde mu buli omubiri gute okubeera used ku temperature ey'enjawulo kaakati luwa okuteeka ku temperature ebadde sudden tokoze ku exercise n'omubiri n'okuddamu wabula n'otukira mukwewako masika nyogoka ekyo nakyo kyakulaga yes kiyinza okuleeta obuzibu nti omubiri guno lwekwate kumanyiridde temperature n'okuteekako temperature ey'enjawulo gusobola okuririzinga reaction ku temperature gyolese niwesanga ng'omutima gusirise oba ebintu ebirala bisirise so kakati baba wana amagezi tiwemuwa muzimba ebinabi omuntu ono mugezeeko okula nti amazzi we gaba gocya tegocya nnyo ekigenze endala oli agenda okujja okusumulula nga tegali extreme nnyo okwokya kisobola okukanga omuntu n'okweyira amazzi n'ogeyira nnyoka ne weyira n'osiriza n'okuzi buli lw'osiririza amaaso n'oluzinga sayidi obwongo obutawanyizibwa n'osibiriza ennyo bwoto yinza okumaliza ng'ogenda okulaba ng'olinga atadala lwaki olwoza omuntu waaba ng'oli ku pici otyo ne tukwata wa abambadde element n'otambula olugendo oluwanvu ogenda okulaba ng'obwongo otera muni kasita otandika okwebaka kubanga nyinza okuba nga ntudde nga wano nepulya nga ninga ajjamu otulo yes katuko okwebaka ekikuleeta kino obwongo butuuka ekisaani buga nti yes omubiri essaawa eno gwetaaga okuba nga kukola nnyo katukendeeze ku maanyi oba ku functionis nga bwona oddira ewaka nogaba amasanyalaze tulina matono katugjeko balubu tugjeko kino nabino tusigazeeko binoyes butuuka ne butandika obwo ne butandika okuswitchingako ebintu kikakati amaaso okulaba site kakukikendeeza nebiki amaaso definite okubongoa ng'obwongo bwebulagidde twaba kye bagamba tino mawogo aleeta otulo ekituufu mawogo oyo okumuleeta yava nnyo mu south america abantu bamulya nnyo kaakati w'omulya emmere yo eri haadi bwetuka kyetaagisa amaanyi mangi
okujisa kakati oluteka mu bwoje anti ha maungo yaze musikeyo reserve yawe musikeyo yawe musikeyo no reserve neno reserve tuje tulwane ku mawoko bo yabasoko kusikamu aha okutulesa bwe tukweta isafeta akakola ku mawoko otulone tuje naka baba no lulya mawoko olubira otulone tuje era tuzwe nalire nyomu woko ngoluma lo mulya bwenti otulone za kwatira wo saka akati amanyi go nabagali reserve nze kuchino ebirande babiswichinga off otulone tuje kakaina ano oteko omulino kusubjecti nga kubeera ebadde drastic egudde wobukwi ofudde mubulini mukabukulu otuse tukozemu ne exercise omubiri nemujanga gumanyira notuka kuyiwako masa ate ganyokoganyo ojja kumanyisako omu osobola okukuleetera obuzibu kuliya kitinga awo nokendeza functions ezimu obwongo nekusanyalabirawo olusinofuna stroke nomaisamu kaebyo byonna bye baba bayi obwongo okusanyala kibanga computer okufreezing nga bwogambye oba nesimu nefreezinga nokona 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 nga tekyayiisa bwekityo nga balina kuddamu buli staatinga omuntu asobola okudda mu kyokola nti edda oba olumu busobola okweza bwokka oluvannyuma kyokolaba nti edda abantu abo baabasiikanga ngaa naddala mujula okwabo baasiikanga nnyo abantu kyokola omusiraamu yali mugezi ennaku zino baagamba tetukyazejawo wabula ng'amaze okuwezaako essaawa ez'enjawulo kuba baabaziikanga nga balamu omusiraamu ekyokuziika ekyo bakijja ku bayudaaya abayudaaya olufa bwoti tosuka bakuziikirawo mangu baagenda kukizula abantu bangi nga babaziika nga balamu lwaki twaliwo kye bayita near death experience omuntu n'afa n'akomayo tekinologi wazaakula bakizudde ng'abantu bangi bafa ne bakomayo ne babateeka wali bagenda okuddakasi nebagamba yes olwo obwongo buzeemu system emaze neddamu nekola kati eddawo baali bamanyi tino okwatako wano ku ntunduusi n'okolako eki omuntu ng'afudde eyo yes bakiyita clinical death naye si biological death biological death muyinza osigala mu organize ezikyakola bwena entunduusi emuaya nga tezikyaa ne bamupronounce nga clinical death mugenda okutuuka mu gundi gye bamututte gye bateeka emirambo mulamu baabafuna nnyo bangi mubiro era okuty okwo kwabakanga nnyo ne batandika n'oteekangawo baziyita precautionary graves entaana nga bateekamu obudde bateekamu ebintu bingi omufuusi osobola okwetaasa nga bakuziisa mwira okuzaalinga yo entaana ngere bakyaziikirawo sipiidi ati okuziika baasiikanga naye nga beeralikiriva omuntu ono asobola okudda ne be baasiikanga benyini baafanga beekoledde entaana zaabwe etaana ezo bakolanga nezo bayita precautionary coffin nga bakola coffin nga munda eri omufu bamuteeramu akade kasobola okunyiga mu ngalo akala ne bakateekanga mu kiwato akala ku bigere nkiwadde enkulu asobola okunyiga akadaanaye ate oxygen yamukola atyanga baalekangamu obutuli mu coffins ezo esapulayinga ne bakakasa nti nnaku bbiri nti baakikolanga ng'akadaako oli waakakwatako eri waggulu baateekangayo akade ne babikkako kasheruta nga wookwata ku kapini kano omuntu nga ze ngulu neyenyeenya eri akantu kenyeenyako ne kakuba ekideeno ne muwulira nti waliyo obufu aze engulu nebujja sipiidi so baateekangamu nga bakamukwasa mu ngalo bwe bati baabaziikanga engalo bazikoze bati waddira engulu naagira ati eri nga kenyeenya nga bateekawo n'empewo teyingirawo kuba esobola okukanyeenya baateekangako ebikabikka so kati ebyo byonna nga babikola lwaki lwekyo naye sayansi wazaakula ebyo byonna baze babisobefunga tikakati omuntu bamukakasiraga nti ddala wuuna akoze ekyo aho so kakati eyo byebimu ku bikola tino abantu bangi batuuka nga abadde si waakufa naye olw'embeera tafunye first aid ne weesanga nga abantu bafa so obuzibu bwonna buva ku biyiko bye tulina kati kati kwogattako abakuzemu myaka nti oba kwababeeramu n'obulwadde lwadde waafunirako oba kafurakitya oba kaki kiba kizibu okudda abantu ne bafaawe bati naye ngaekyo okusira ku ameri si nti ne waliwo ati nti ebiyigo bikolawo ebiti newe ebiti wabula jasi nzimba yaffe kakati bano abantu oba obadde okyayogerako abafa ne badde engulu kiki ekiba kiri awo wakati awo abasiraamu bo tebaziika bantu nga bakyali balamu ku sipiidi gye babatambulizaako nedda baateekawo kakati purosesi tosooka ne mubasiiga ne mubakolako bino byo nebyo yona purosesi yobakolako ne babanyiga ne bakola ki byonna ebyo bagezaako okutesitinga kulaba obakyalimu akasa bagezangako okuteekawo purosesi naye buli omuntu olwafanga kyafudde nga batwala nga baziika
ngabasi bage ndo chusula ngabantu banchi abantu kiyagalanga filipi ni wamala ne bakku bachita dia the experience yo topic nene nyo ne bichibye balaba ne bichibye bayitamu banjo banyama wanga abasunga kola nyo lisa wanti ti wanti pode wakatona ku bintu eyi binji nyo bye bayitamu binji ba kola ko research ku maya bichibye bye bala ne banonya kubana abantu tuyari wa miaka 5 nene kwa abantu bawo mwana omwe ya kuweza ya fakubuti na kwa ngana iyi ali ayine biwa te binji newe ya mala ato kugwa na asiriko kumala oluna kupeke nga lumuna ko ebiwa te byonna byawo ndatera nda mbula mu so kakati bajanga bafuna kubana aba abato miaka ekyo na akanda kabudde ku gali ni nake dalabe nakasimi omwana yali afuga gali na kwa yamale nda kunga pinga kazengu de bamulongo sanga mutaka muri mu defu fwe ya ga okwesa ku pinga ko ya oyamire mfufu ku prosesiyo eh era yamali nzafu so kakaka amuwe batu bafuna accident wezi tyo omubira kusa omutima obwongo ne rusuchi then you offer you my sister ne jange nda pola kati bafuna abo ne babuguza bichibye mwala ba ne bafuna abakuza mu myaka ne babuguza nti bano bafuna nga accident bangazungu te baba fisa eh oli afunya accident bamututte mugwanika abantu abajja ne babagamba mbu nafako nzi baba batufu na yete batu kamuguru wabula baina che baita mu ya death experience kidiye dia yongo obongo wesu chizi abantu baina bye bakuka mu experience bye kati yo babo mwangu abata kulimbye tino ye yatuse mu kula abantu wasanga abe wano mukoze ne dini abe Uganda abata majiti bya abe la wonda naye kama wanga gabira bye na mama nyine wafako ne bajja ne banyonyola bye bala bakati bonde bakola generalization tuwe babuza kwezi bino yabyogera na kino na kino na kino netuboza Mose Megatron kino nacho kira nacho ne wamanya nti yes abantu abakomayo bino bye balaba era ne bakola ko ekifanda nyo kufa kula bikafana na kutya so ba bikola ko ati bakola balaba ngo kufa kufana no tuja kubaletera topic yendala kandi ngo kuba tusale kuba tuja kuba kitoto tubajja kumatira beta ko kuba so message genze ke wana tuja kuba nyimya ku dia this experience na abantu process bayita mu kutuko kufa so abazungu bo bakola research bungi jebale ka chintu ne chigenda chidyo kakati na bine bya bafuna accident na yo baadi kola koda ne bachizula chief singo kwa ko na yembo buzuwa na tutereze nziba ya fe ebira bichi bya baga bya bali comment ya kakati ne waf na da ku fami business zili ko bulungi runji ko ko mu byale yabasinga mayumba ga amaruji bino bacha kuchigwa mu chichi badire ebiyiko ne batateka mu na bagu balubu neba mulukubo ye kuba ne muchi nya muchimiko abantu abasinga abakuze mu myaka baba bafuka fuko wo ku weekend inga bukwa oja kwesa kusaba muinda agenda muchi kati abo chances zo kuba mu biyiko olwa kazikiza zikiza nene oveno no tulo no genda ngo lumo tagala no kutagala oja kwesa ango omuntu ebindi ashinga wo bofuka kuyirenge ejo kwa affect ngo bubiro bayiranga atali na musenu oli afuka nga zibiza no kusibiza era omanyo musulo ko bwininge de bwoma mu no no kuzibiza no zibiza no zibiza ngera we chirimba na abana atabafuka ku buli kakati eyo na chira te omuntu oli nga afuka natoka na switch ya da off ebide singa bafunira ona ba ngo fuyisa ngo fuyisa obwomi obwo uli yango fuyisa bo uli yango fuyisa atende chokenze terira yiti muri mukasi kasi kirize sikirize oli abelanga ache base so obwongo chiba changu nyawo okutagala buli lwabanga tufuna bwoti chances zokugwa nene bajita service chula kanal ebera mu bantu mu ye balance ngo omuntu obutagwa so akati nina akampenja kalo tukonere poka you know musawa fe owekinnansi jajja lumira mayembo okay president w'ekibiina ekyabulude yagamba nti no agenda mu nsozi ebayitenza akatwa kujagala okatutereereza kubanga abasajja abo bajjanga binnya abantu emisango egyo giri mu foomu y'abantu abo bayita era boogera nabo waliwo omuntu eyaŋŋambye kikatubuuliza akantu ako ok so kati entandikwa y'emisambwa emisambwa eneyo mba nkozeza mu bitabo ebitukuvu kikiryo kuba ne kurani eyogera ku maki nabbi muhammad waliwo we yagenda okubuulira amajini ne gajja ne gawuliriza ekigambo so ati njeera bide ne gawuliriza ekigambo
Baalwanyisa abasungu obutatwala ttaka eryo
So baba kola nyo chine no kubata. Na inga bainezi, nebasi bani ngezi kilizeo chotu chansi kiliza. Nga majiki mwo. So abata wabasa wolo kugenda, nane na devoted guruji na apare na kuza wende wako kugenda. Majiki mwo mwilako. Zinabake wafao. Nachira wako kwa. So tomalaka wakanya kikino. Wabule chizi, mti abalimba. Babi yingi demu, nebono na binji kati yodita sugu ya utasawa kukiza nji mwela yu. Nena haba ke wafebali wateka koku kuruwe chikomu. Ngandi mwana mutogu yu. Nalaba umusajja. Sijia kubachi yu mwode na hili njabali wa mwita senyonga. Habama yiji yefe wa. Umusajja angaba kuye choto, amanda, omanyinga agatanu. Okumukiriza nji nono, yewe chikomu tu. Bati anga ba itamu maandamu. Nga atuda mtu zibuati ya jamu ukabuka wa itamu maandamu. Tega amocha. Na tega amocha na kukua. Ya vayo nebimane mbuku wako nga liwa liya tenu. Nga itamu maandamu wani. Nebaleta oma nyinga ono die biuma. Nga akata imwa. Nga mati suwese kambulio. Nebasikayo nga chenge nina isa mukamwa. Nebaleta chia na isa mukamwa. Ama nye gali ya mani wakaina. Mule mekuta ukuwa. Nga karosibu. Karosibu ya mtu wakane. Mwebali nyo kutulaba. Tujia kujia fe ensonga na habana zeba tasobola kuhandoli zetujio kuhandoli inga anga kuwebi tubi inchi edifu tukufunu loku baibe gamba bantu wa furabu uluobu tamanya uluobu tamanya ebi tubi inchi kide era uo abantu wa funu wabu nabu nabu wabu tamanya norecho kubie njigiza bagamba utereze kubigo vya uwe tuwe mkufibu wabantu yes musa watu sanga kaso samu ya filosofa genda yoku mkutu obo, bino vende visinga bituogela kwa tukiteka nyo. Kaso samu filosofa teka mu, subscribe inga, kuja kuwa sumulo kufuna binti. Kwa newetu ngambo kutani kukusomisi. Ndabu inafu nkola program za sawa kano kani, hili musike kusomula kumano. Choko wa wene namba? E namba yesimu, 0756-672211. Yes. Kali, wetu wetu tamudu na kuruwale, kuja kuwe nangani mkuru kaso zono, kuliwe muna mweta agiranga. Ate lumba nebibuzo musobola kumpereza ebibuzo byammwe mukutu kwaffe tubagaliza ekiseera ekirungi